Sanga. Luli yali atusubiza okujja mu studio bambi emirimu ne gimukwata n'atasobola kujja mu studio. Naye olwaleero tumufunye wano live ali mu ofisi ye, nze mulumbye, tunyumye, twogereko, ababuzeeko, ababulire kigenda maaso. Mukiwulire omuzungu kyagamba from the horse's mouth. Ochulia, sibi ya kulaba mpapula zama ulire, sibi ya kulaba wa kuulira wa kuulira wa ku Facebook, ne mche ulire kumu kenyini njini, nganze mubalete de Katongole, Omutongole, Mbatongole, Mega Dose ku Delta TV, tukole. Omusumba. Mbubo mwetegerezo mulaba alikumiri mjie, se omusumba, soko obuze kubantu, bantu bakakasiva, bakakasize dalanti yegwe. Katongole zeko na feno, derute rietia. Wasengu kayeri analog analog ogena ne digital sema je bale we bale kunchalira tulimwa mirimo bana minji okufuna ne masumba we mtu mbira owaye me bize nyo we mtu okufuna kumba sichangu na ye I think ndo zabantu ka kondi muntu mulonji siri muntu wa malala siri muntu mtoseko na atuko kulaba nge ya guwa kutake chamo manyoli wabantu wa beresi nga kwa mga gani ye ulira baiza mba agara nyo na Delaba Delta Delta TV mamanyika tuomulembe kwa tulimu mpia nevi ntue vize pia TV mpia ulechimuchi pia chipia katumu sumba nevi ntue nye vize uyo genwa maso kane tulira tino nabiyo mkazi mbade mkwale minimu jamba kuchacha ya kutuka kuna avayo Atuna kutuka kuhine viliwo Tuwa galo soko tutangazi Chitufu nabiyo mkazi ya veo Ilamu ya veo Checha hao Ye bandi Jiali yaku lidia bandi ya revival bandi Evi ntubidi vienja galo soko tutdemu Checha hao Walue bintu Bianyo zobu tagenda konyo wala Na ye nabi Teyadu kabudus Walo chetu itaminzani Osobola kubanga obadde mukozi n'okwatirwa mu kikolwa kyesobola kuogera nga kyamaanyi nnyo n'ogambibwa nti ha girozeke wamwe tusooke twetegereze ensonga kakati bw'omugamba nti ddake wamu naye twa agruinga ne mugamba nti sijja genda ku TV yonna kuogera biki by'okoze kubandi musumba na ye zimbandi yao gwe oje chatwala ne banga nga bantu te mukimanyi nti nabi yavayo wa chaba twalire banga kubanga chatwala kibade kitute kibade kitute miezi mukaga ngateri amanyi nabi yavayo kawala nga na bantu be chachi be nsumba nga nabo te bamanyi kakati joli abalamu yeke nyini nyini ye yejayo Na agenda maulire simanyi afunya omuzungu simanyi bangali na kugaye yeropa yeka ndoza omanyi ngabo mayika tonda bakoze abantu ensobi kubanga sachifulira nabiyo mukazi ono obadde naye nga mukola emirimu gya church naye abantu nga tebamanyi relationship ya we enkolagana ya abadde nga akumyuka mu busumba abadde nga omuntu akola mu ofisi Uma abadde mukyala vu uba muganzi uba muntu wo nti obesa wayona akisere kitufu nga kituuse ujja mwanjo kati gwe kino kino anistikiri ali kati gwe kyoba twala kirinti abadde akole mirimo gye kanisa nga muli ba mukwa ne banne banji baleseyo abadde bakole mirimo bibaji kwasaganya ninga omusumba gwe njogera na yesa weno Kubanga fetifuli yako pastor njwa pastor mchala weyo no. Fetifuli yako. Kitumanya. Wesa weyo mukamera wizo tuga matibandaye. Nze miaka je maze nsumba bichi bichi. Sina mchala anti yono katonda tanda munda ka. Anti akati. Kankubuze Katongole. Walioko zembaga. Nyo. Mukanisi. Yempeta. Nyo. Wajukula nani. Mchala wa genyo. Mchala wa. Iwaka iwa. Iya tugata. Iya wagata. Okwe kati gwe kirungi gutola nti gwe wavayi ambadde se kimanyi kakati nze kitufu kiri nti sigatti bwanga mpeta na muntu yena kitegeeza siwasanga
kati yao chikomia. Kati na biyo mukazi, umuvayo na yogere bintu binobye na biyo na biyo na biyo na biyo mpulida biyaba dali. Not even kubi uli ya kuwa mbida biyo kumawuli. Nga gamba anti kwe, ebikono lwingi biyo bado mukola. Achija kuchi, msungu uvawa. Sinza chimulumiriza nnyo ne bwabanga bwati bwayogera wasubira okuba nti kunza asirise na yayogera ebyo ensobe beraba ani mugezi kubanga awantu womaze emyaka musanvu musanvu kati nomala nokera nogamba nti erye kyanzigeyo kugamba alo kye tuyita omukazi omusiru ama azadde abana makago omusajja abana munana dwano bye nalyo kagenda agamba bazadde benti omusajja ali abantu omusajja museza ameke nalabye nakagalo ko muntu kati emyaka musanvu emyaka musanvu suna munyumbe mu kitanda kye kimu myaka musanvu chokalo alabe bibi akati echo yuzo chile tamwengiri ye example gwenga boja gadde kuti ni ya wantu omaze emyaka musanvu no gamba nti bali abantu omusajja akwata abaana simanyi omusajja akola bwati gwe n'okumira emyaka n'okumira omwaka ogusooka n'okwata omwaka ogwokubiri n'okwata omwaka ogwokusatu n'ogwokuna ng'era olaba alya abantu era n'ogumira n'obeerayo musumba ebigambo byogeddwa nnyonyonyo ebigenda maaso bingi nnyo nabbe mukazi yaba wenyini n'agamba nti statement ze ezimu nga ziraga nti abantu mbubaje uwo mkanisa mbatuwala mkansoring room abasinga obunje mbukozesa ekintu kino kitufu kitia chidi chitia mwachi batukute mwachi chivari kakati chichie chigena mazo kati nza chensubira nti nabiyo mkazi wababu watu wayogera sika akazanti watu wayogera nebo abanga watu wayogera abantu abaze nsubira okuba nawe wali ezeeko ku chachi kabani abantu abasinga obungi muze ku chachi wange abantu wenkolera counseling njikolera katuti nga abantu batudde wali era counseling yange njikolera katuti kwenyine toyina room nti counseling chachi agasinga gakanya kati walwo na mauli genda labanti ega ino busengo kati wano buli rudda kakati omuntu omanyize fete tujja kubera basiru sisobola kera kumacha nenjogera ku mwana omwalo oyo nabyo mukazi sijja kera kumacha mwogera ko nti oba yakola kino oba yakola kino na ye kagende maso atana byogerira mwaka era byogerira bigwe bwana yogera bingi kimuza kawale ekyo Mwetosa muza kawala, choka toli muza kawala. Wajani yetu wana ragama msore. Ate madina. Msore dali. Ate madina. Msore pasta. Madina tiyakoma wo. Ine yetu wana tinga soka kukira binji. Ine ya yogira binji. Tiyakoma wo. Sitigiza ni ya soko yetu wana nani. Anti umuganda agamba, anti mbwe bogole nyo. Waluwe minibia yogira binji. Teruma. Waluwe echaga mibuwa, anti waluwe kupanga. Nguyaga lo kweza muto. Bena na misinga. Nino kuata nese, sente milioni kumi. Nozi huo mchihara. Mama na maji. Bamita mama na maji. Mama na maji. Nungu kuata mwa milioni kumi. Azitwale, mwazwe bena na misinga, afune nyumba, akolechi, munga kuya gana mweza. Mwela yeso kama chite wagena na kwanju na kui. Mwa ino kusungu loku wala yasini kani siye bawa. Amukutu teko. Okay. Waguru tala. Kakati ensonga ya bena na misinga. Kabe ya sinikani. Bawa bena na misinga ya sinikani. Mwemwe na Katongole mubadde mumumanyi nnyo 100% ya sinika. Yajja kumpingalinga mwana muto. Nga nembera sinunji. Ya sinikani ya kumpi alinga kulide mikono jange. Nenso kumumanya natuko kufuna mule emirimo ku NBS simaye bakati aliko soloti enso kumumanya ile pastor iganze na promoting anyo ya sinikani si yalite mumanya bena na misinga kumpi na yali nga kulide mikono jange nabyo yalekawo bena na misinga
na agende South Africa. Nga musindise kumulimo je kanisa. Nabiyo mkazi. Bena na misinga yali muwala mutendereza mu church. Wachulide. Nga tulina yao. Atendereza katuti. Mu church. Era njagala okutegeeza nti bena na misinga kumpi alinga kulide mu kanisa. Nibatu uko kulabagana nani? Ni Yasini Khan. Lwaki sali nya ku mukolo gwa bena na misinga? E kanisa yali emanyi bena na misinga. Ngere mumanyi ng'omulokole. Atendereza ku katuti. Wachulide. Bwe batandika ku datinga ni Yasini Khan, nga Yasini Khan akwata video mu kanisa naye nga ye musiraamu. Wachulide ekintu ekyo. Kakati ne batandika ku datinga ne batambuza mu mukolo gyabwe gy'okwanjula. Nze nasookera ddala onokiranga mu kanisa nti bena na misinga bagenda kufumbiriganwa ne Yasini Khan era entambi ezo mu kanisa tuzirina nga njogera ekintu ekyo okiwulidde kati ne batandika okutambuza omukolo gw'okwanjula bena na misinga n'atakomawo kawaala kutegeeza kanisa mbutongole nti bannange ngenda kufumbirwa Yasini Khan. Ne famire ya bena na misinga kabe nabbi wako ngali nyakatuti natategeza kanisa nti bena na misinga agenda kwanjula era batu ko kukolo mukolo gwo kwanjula ngati bawandise ya decard eyito omuntu yeno kuva ku kanisa obo kuandika ngolo abona bachali yewo ngali yavuddeyo ibonanga bachali yo nenga era ne revival band bakola ki mwebali nga yadde ne kadi yite kanisa namba nge kanisa mbutongole mujje mubereyo ku mukolo gwange ogwachi nenga bena na misinga sente za mtu usawo okumanyibwa kabe no mulenziwe zavanga mu kanisa kakati bajja ne bayingirwa mu ekintu nti obe kanisa enzo butakala obutakwatagana na kintu kya buyisiramu ochulide kakati nengeza ko kutuma nabbi nenga tigamba bena na misinga ajayo gerekeri abantu wadde kale mukolo kugenda kuba gwa abayisiramu naye ajayo gerekeri abantu afukamireko kubanga ali mu church mu yatenderezanga ajafukamireko ne katuti ategeza abantu mbutongole ngabo yafukamiranga katuti ngabayita bane muje tugenda mukono mu kivu lwekiti muje mutwagire tugenda kola bushobweti yafukamiranga katuti era ne bena na misinga yawangulako ekibati engule eyekibati awadi ekibati mweno music whatever eha yajiwangulako bena na misinga yafuka miranga katuti ngabategeza banange munonde era bo yawangula awadi tuine ntambizo na bena na misinga ngafuka midde katuti yebaza abantu okumuwagira naye bo yatuko okwanjula okole mbaga te yakoma wo mu kanisa okutegeze kanisa tibanda ngenda kola ki kakati gwobola bachandi bade kya buvunanyizibwa zo musumba omulamba okulyamu ekanisa olukwe nebanda banga ndi ku mikolo nga ekanisa teina kyejimanyeko ekyo bakiyita bwa dictator amawulire gatugamba gw'omukungu nti wali tomwagaliza kakati nkujira nkujira ku last moment embaga yawe yali eganya omukolo gwa gwali kuganya Yasini Khan tasobola na kyegana yajja ku last moment nangamba tata wange siganye tuline ensobi ekanisa tetwaze jitegeza mbutongole na yegwe tata wange nina nentambiza video Yasini Khan ngakola ki ngangamba muzeyi nkwegayiride bintu biganye netaga ku sente netaga obuyambi nakwato obukado ngatwenda gwe buziza nga sina gwe nebuza ku nembu wa Yasini Khan nga tanka je batu ala mukwanjule mulemi ne bintu ebire bigendirwako ne tulo obukado busatu chokate notali nyayo nkujira ku last moment tonight na misinga yesitula ne sengawe ni baje wange na misinga nafuka ngenchagwe mukolo nga nabo waluwe ekiganye almost mukolo gwabe gunana gwe investinga mu bukado bugenda munana nebikolwe byakola singa nalino mutimo mubi nebikozesibwa ku mbaga byenyine byali byange TV screen ezali ku mukolo zonna nze nazibawo kugambali obagalize ne motoka Yasini Khan ji yatambulya mu kugenda okwanjula yali yange kakachubula nti abantu boogera ebintu naye kati bwe batandika okwogera bano bannabbi ebyo byonna musimanyi nali njagala muto zino sente ngati bazoogerako
obuyambi bwe na contributing embaga yabo manyo mukolo gwabo okubaawo lwaki tebagwogerako singa nali sibagaliza ne moto ka sandi jibawadde emmotoka yatambuza mikolo gyabo jona n'ebikozesebwa byonna kazibentebe byava ku church. Kakati nze problemu ya yali wali ntiti batu wala buvunanyizibwa kujja kuogera ke eliye kanisa ni baba buulira kati nze nganange ngo musumbo mlamba sisobola kuliamu kanisa lukwe e kanisa linaba kadde natuka no bagamba yasinikani mukwatagane ne bena na misinga mugende mwogereko no mukadde we kanisa kale abamanye ne mubanga timugendedde mu kiti kya bulokole kubanga nze yiga sisosola madini na ye kanisa bamanye nga abana bayo pastor no mukadde we kanisa njuli ya eseza teba mu meeting ako esebo esebo ebya bena nga tubivudde ko no kwanjula na kina kyebya bena byali biwedde mawulire gabeera tuba tuli awo nga mawulire gakuba ndio mukazi avuddeyo agenze mu koti mukazi uno agamba mbu wamusiga obulwadde wamuzaalamu omwana era yali counseling mu room unemuvaawo ate nga tomuwa buyambi kyokola pastor mukazi uno Yesu nizo kuwa mbanyi tunayaze kwa mkanisa chichiri uo atuwa garote gira ok fine mkazi uo mbanyi ya jako mkanisa umwana uo waina umwana uo musiga chichiri uo wanga mtufu nage natule liku tv nenda baba ulide nangulaba ugenze mkoti nangulaba ugenze kuku polisi nenga si kwa ni wata tuwa mko interview kwa kutubu ulia chiri uo kakati chiso kila dela mawulire gaze gakontana ku bintu bino gagamba na sisinkana Brenda Narvega mu birigumu birigumu nali sinaba kubera na sindaba kubera musumba nga sinatandika kanisa e kanisa najitandika biliena wachulide amache gawadde chichamu nitugenda biliyetano biri mukaga ochulide nali ngenda kukola olukungana olwe na chivubo biri musanvu ochulide kati lwali na chivubo biri musanvu nenda bani gundi Brenda Narubega nga bamulese ye musumba Chebambe mu meeting ya basumba biri musanvu waliko ku Glory of Christ nga bagamba nti omuwala wono ate Brenda Narubega sige gali amanyaga matofu ekintu kino Katongole kyali kisetting kyali behind of pastors nga sinaba nakukola linnya ngensite naba nakuntegeera nnyo ngolo batandise okuneeralikira kubanga ntandise n'amaanyi mayitirivu ochulide ntandise n'amaanyi amaki amayitirivu kati omuwala jiati ajoli kakati anti nkujira kakati omuwala yali yeyita peace manyi whatever yeyita peace aningirinye dalia kinakole like that peace chomwa like that lokuba nti nchera bidde kati ngendo okulaba omuwala ngajja naye nga chenzi jukira nti omuwala inamulaba ku mubiri etano kubanga nali mfunyimo okutataganyizibwa bya maka gange mu kisere ebyo salina nnyo na kugenda wala nnyo na bya maka namulaba 2.5 au 2 mukaga kati ngabo no meeting omuntu techatu ala rongo time yali mwala nganyirira na yingo mwalo ono umanchi wayita okulaba nti okusinka no muntu omwezo ogu gumu ngati muyombya temuchankalanye bwe ngamba kusinka no muntu mwezi gumu ngati muyombye obo kitegeera sijja genda wala ngati muyombye dwa kati tugeze ngo olwalero ngati muyombye mwabukanye bulungi temuyombye temukoze ki enkero genda okulaba musumba munonga kubide ngakanti pasayiga jangu kusinka na umusisinkana naga pasayiga tufunye mu kwemulugunya entambulazo sinunji nti kichate nti oyino mwala kwa repinga kunzana nomufumisa no lubuto kunzana nti wali
Ulonga diri ya nalubi katibali kuzisa. Mm-hmm. Kakati ni mugambani. Ulonga ba mkwese mkasenge kabwe. Ngabo notula wanonomu tumo office. Aha. Mm-hmm. Niba muhitayo. Niba muhita na hata niko kweka abia maziga. Ina experience yo kweka abia maziga. Mm-hmm. Gwamulaba. No urira chisabambi. Era chovalanti ne mkoti yona. Kula katemba ni yetuza mugulugudati. Kati mwabalabi mune mutere. Mchawe nyobu vinyo pasta yiga. Aina gundi yeyo alina experience mchitu yeyo. Nye tuza kulugudo. Haba mwewesa yobu sente. Ne yena kwaza. Bage no muita nga kute. Yena. I was shocked. Ningamba ye. Omu ntu gwisi na yomba na ye. Omu ntu gwisi na vuma. Kati atide. How come? Kama sumanti wundu. Kakati ngendo kweto olore chintu chino. Ngaba sumba bebasa eti ngomwalo oyo. Ajejende. Ochulide. Era batandikira okuva olwo bakweka blender. Nenda tandika okulya nga bamutumye ebya blender ani. Ne blinya lya blender nalubega nalye kangira mawulire. Nga sirimanyi. Aliyo lye kwa kesimanyi piece whatever. Edala sichali joba chomwanje like that. Jinsi jokira lya piece. Nchia kumaria ukansoke, nti nariye kangira muchi? Mauli. Komba akakodi ba mpati sekoli ya blender narweka. Okono na imeji yangu, nti ayagade, mugabi, mune nebo otunulio mwalo uyo, taba angako muganda, mwana mwala, mnyarwanda, ama nyino uru nyarwanda. Echo kupanga nti no muganda. Aha! Wayagala ni muganda. Kari kako, Echo kupanga, waka bayo geza kukuteka onti ni nti, mwayagala muganda. Muganda, we. Taba anga kumugando yumwano mwala. Nika mkukuzi, guwa mwaga. Katongole. Nomuzara mwala. Antika katika mkwecha ukula vilako. Mm. Mkugambi nti okuvalu bambri itamofis okuvulu. Mm. Sada mkulaba blender nalubega. Gubaita blender nalubega. Mm. Na mweka angira maudili. Mwadirubu toluwa msumba yiga. Nukumuzara mzara mwala. Gwalula bako. Aha. Mumaudili. Nomuana jari. Gwaliola vieka maudili. Nga na blender nalubega yeti soluboto. Mukoti te mwana te yaja. Gwali omulabye ku mukoti. Mm. Gwiruachi bwaja mukoti talita mwana. Kakati waliwo katonda ebintu bye tutisobola genda wali. Kizibini bagamba mu musinga siyo. Anti akati soketwe boze. Mm. Kakati wechiba anti namusinga na biri musanfu. Mm. Eh? Mm. Kakati nti ukatugeze nti namusinga na biri musanfu. Kankubuze kibuzo. Mm. Katongole nkusanze no bukadde bo. Mm-hmm. Kitegezo lino bukadde. Mm. Nenzija no nsigo bukadde. Kata tenze ni mkusa uko kadiwa. Oyuzo kuleta ansa nti hati nze ni na sente ni ila video. Niyo ya gala kungamba katongole. Buli muntu ali atali na sente. Buli abufuna inakubela watu miaka msanfu. Ndozo chiraba. Katika kuhuze kwa inasiri. Obanga. Inako. Inasiri. Kasima njibabi jawa. Gwaliwekeveza. Iradu wali rocheri afrumi ya report. Gwaliwekeveza. Azi nzi katongole ni nakatonda wangi. Sidanga nawo nempuli yabo zibubwo nambula mu bwangu. Tulwalanga. Ee atinja kuswaza ensi. Rumoge ndewekebe. Nina ne results. Ozino zi. Ee if you want to go to confirm you go to Dr. Elisa. Dr. Steven Vincent. Wow. Ee. Ali mengo wano kwa Lisa clinic. Toyida dagala lyomira. Nomira lyaki. Kati bizu bichimi bagama mu ina silimu. Ane ati ne unya nokwe unya abantu. Bokera kumacha no yogera omuntu banange no kale nze sija kwogera byenji bwe bagamba nti nino bulwadde ne munange gwo mutokera kumacha no yeyereza omuntu nti ayino bulwadde bota kebedde gwe bali kubajja mu mbaawo anti abantu bagenda ne bawulya nti nabbi omukazi omu yalwala lwala awo simanyi bamutwala mu dwaliro ne balooza ayina sirimu kati nabbi omukazi ayina sirimu simanyi gwe tubuulize. Nzo mansi sobola kuono na muntu. Mm. Eh? Mm. Nkutira unobu kadi, nubu kadi. Tosobola kusanga, pozi. Intambulaze kati sizi manyi. Ina kukatuna. Kwa mwalo unukoti ya laze, wama uli liga laze. Kati wasoka nukirizo kwa ye mituwalo kuminetano. Atino mwale mweza ni wawaya abili mwetano. Katate juzi koti negamba waye mituwalo chinana. Kati juzi ya mwale gawani senegalaga. Mti wageze mkoti no wagambe zo sente nyinyi nyoto zisobola. Chiche chidi hao. Anti wakati oliose no chibuza. Mm. Ngeza kukulaga, anti Brenda Nalubega, teri ya laba lubuto lwa Brenda Nalubega maudire,
teri alaba mwana wani wa Brenda na Lubega. Ebi nsonga zitu kwa mkoti na weru. Mubiri musanvu. Kati biri musanvu nsonga ya DNA. Yalite naba kubera common. Ngatu ule vudu zichigambo DNA. Ngatu wali achina kuyi wadechi. Idea. Ochulide. Brenda na Lubega jaja na mwana. Na mweka angina mkoti. Tio mwana uunu. Nga muyonsa nukulachi. Numuyonsa. Kati nalina aba sumba mbiseri. Nibanga ni hiji ganti. Obanga ulabidia na mfuzi. Ulina aba antubanji po ulabidida. Nti obanga kuti mituwa lukumi na itano. Duwachi tutu ya nanomu ntono. Obanga umutu okira kumacha nolonda nomwana kukasasiro. Udokulachi. Numu labidia na umukuza. Nga si mwana u. Kakati wabale iso mwana nti uo. Tuwa agala akule agrimenti. Tuwa mkuzi sa agrimenti. Kumanga nze yiga nane system mu church. Ngamba naba kuri system nganti abo boli no mwana. Nga chitawu tomweka kasanga chitawu batomumanyo dauti ngo. Nzo mwana uyu mumpe kumanga nze yiga nechi sandi muntu wabana. Nina abana babaganda bange, nina abana binonda bibasudene kasasiro, nina nibajoli nabasula mu church, nitulonda nitulabidira. Nengamba nti akakati nti okwerwe mukana no mwana nti okumala we chintu kino nti. Kubanga DNA embisere byalite naba naku kola chi mubiri musanvu DNA yalite najja chiri yao ngati wali abadde chufuna kuchi experience biri musanvu kakachi navanga tumukoze senda kanti oboga mati omwana wange tukola agreement ti nebwe ndi bafood alina kuba mwana wange mwana wo koyo ndiye kale kale ne tujukola agreement nenga ndi katugenda kuwanga mitwalo 10 nemeka 15 kati ne kuyogala chikola mungeri ya kuyamba Hii ni ya tibu wabamu mpade no problem. Atika tinza banji benda bidira. Urugutoso wala kira kumachana uzalo mana ni inga sigu wa mzala. Kakati nitu andiko mwe mituwa lukumi na etanu mkoti wa. Nekoti ena wero netu uko mga mantitoda mugenda maulidi. Ochulidi. Boboli nobu yambibu na. Janguburi ya koti ya wa. Yawana. Kakati ndagano tuwajiko langalero. Nga bamu ganyo genda maulidi. Tuwajiko langalero. Teri kuda maulidi. Enkeda tuamulaba mbukede. Nga kutene ndagano, yiga ya kilizo mwana. Ama kulu gache chintu chari nti, chari chiseti ngembisere vyo nga chiri mwaba sumba. Nechi kumina inganti kala, ateba naga wandi kila mwaka. Netuta andiko kuteka nga yo sente na buwe na mituwa lukumi nechi. Okuva biri muzamu. Omwana, okuva biri kumi. Kubango mwana mbu ya mzala biri munana au. Biri munana au, ilanga agena mufida, netuteka yo sente, zaya gala. Inkira, ye muntu kwa uria mkoti wano. Inkira no muria wala. Luli no muria kupolisi. Luli no muria. Ngabluwe mutuka, muaguru ingana ye, ne mumu wa sente, nezita mumatiza. Kati ingalo wachite mge na mdiye, ni ene mkevila no muja kulu. Anti nkugami nti biri musafu, dini ee ya lita neba kubwa. Yo chitege dindozo, chitege debulu unji. Kati, okute, mbiri kumi. Nituwa ndiko kuteka nge mituwa lukumi na etanu wa. Enabweru. Kakati. Neskulu fizi. Mubiri kumi na ebiri umana mbunga. Tani so kusoma. Nenga numana tetumulaba. Tasobola kula giri na Naluwega wasula. Nzi ndiwa nusima ino wakulachi. Kakati mubiri kumi na ebiri. Nagamba umana atuso kusoma. Koti enabweru. Nagamba tuwedira umana. Nitukirize. Nituwa ndiko mwasikulu fizi. Nenga tetula banka slip. Tetufuna report. Omulamuzi we nabweru natu wa order. Na gamba teri kudayo kusasula school fees. Okuleka ngalese banker slip. Up to now. Nalwe gatali itanga banker slip. Chukanga sentence wadezi. Atenga sentence tuzimua. Makulu gacho tayagala mtuye na kumanyi. Obo umana sumera wano. Kati umana wataba wachuwani. Luachito yagala kuleta banker slip mkoti. Kakati nukulaga Luachi vitu kamu high court. Kakati bagenda afuna balo ya bayayi. Bateka yuka application ni nabweru. Ngakawa kanyi mituwa le kumineta anubulichi Budizempa angabaga mazina kume mituwa luchinana. Okumanya ne government ya fene dinechi zivu. Nebata ambuza application ni yunga fete tumanyi. Mpaka mu high court. Fenga tetumanyi. Nga nekoti yena bweru tetubuli. Atenga sefesete mituwa lukumi na etano. Tukanyazua yena bweru mkoti. Nibazi receivinga. Atene nena Lubega yenyini. Nga agende yena bweru na azijayu. Nihinga tayogera ntisija zitu wala. Kumanga walubu msango guli wa. Muhaji koti. Chitagide. Kakati decentile. Ngendo okulaba. Mbandi mkansuri ingi. Nga gai ya jaya fudengo mulwadi.
bamusitu debat olwatu kamasoga nga judge baluwa cha court nga gamba ntimva mu high court bakututumi obanji bwe miezi 10 emitwalo 88 buli mwezi tebatu serving ya de kibaluwa chonna ekitulagira kusasula emitwalo 88 buli mwezi cause for what ne baleta we fujo mbubagala kunkwata nina amajega nge ku police ku church nina abana bange baba yisabu binyo ne baba kuba ne bagenda atenga tipamaze na ku reporting ku police yawa yeka government yetu waba 10 kuba abatezi ba bomu we batega mu bantu ku bantu tuza abantu banji okitegede kayakati ni kuogera ne balo yabange bagenda okutuuka enabweru nga bayaye batambuza application nga tebatubuulidde kyokanga ne koti enabweru tetubuulira nti waliwo omusango gutambuzibwa kati baloya kwe kubigo bakokoti ne bagenda mu high court netwa date enakuzo mwezi ezogenda yo okwe reporting kati bano ababairifu olwobusungu bwe bagenda nabo ngenda okutuuka mu high court nga olwobusungu ne bali okabakunganya banna mawulire bonna bonna olwobusungu nga bakikozeso ya habalage tikaba swaze pastor yigali okategere naka no mukyala ne ba no bamuleta nga yinali bwati nzinali simenti yembera kubanga tuina ne baluwa zonna ne risiti zonna bulwe yalwala nga twasasulanga amalwali luganna lubega era njagala okutegeza Katongole singa twali tetulina kye tukola mu high court ya usandi vuddewo nali nsibira luzira naye court yalaba obujulizi obwo bwonna negamba abantu bano bali kechi cha kati kubyachi ebyomwala nalubega anti kakati process egenda maso twagala mpaka nga ne DNA ekoleddwa ogenda kiriza mugende ku DNA ne DNA enjeta kubanga manyine bwafanana tayinza mulaga omwana siwo njaga baba wange nga nchebaliza mukama atoka kuzala dibo mukazito mmanya kati chovola manjagala ne DNA ekoleki Echo gamba nti mukazi sumanyi sina chikugambako nkugambye olede namumanya na ye erinnya lya Nalubega dinalisimanyi naye nkulaga ne setting okuva wa kati kusaawa eno tuli mu 2015 bagamba namusinkana 2 gye myaka emeka egyo 18 naye kati bannamawulire nga womanyi ne TV yaffe eri gye ntera okwogerako eri ewulire nako lokuba Delta TV yatandika ABS TV yajja Solo TV HTV zona zuze kati TV ya feriyo atowa ne TV enkade zimungazi NBS bani yabona nabo bali ne kizibo lwa TV mwenemu kati olutalo duliyawo kati ovula bakiranga nnyo ne bagala okono nambu pasaiga bakiretanga ekya kapeninga recently pastor omuntu gwe bazimbira kama wulire wa miaka kumpi 8 kati kwa tugeze kale tetuganye bwe kiba bwe kitonegwe Katongole ebintu byo wasokeramu obulubereberi edda ngensite nakumanya nti buli muomunga bagenze kujayo byasokerako ngensite nakumanya tugamenti kogane bakisusuta ne bakireta mu kisera kino mu mazokole erinya aha ne bajjayo ne bageza ku kibono ne erinya lya pastaiga ensechi awe TV ya pastaiga naba delita mbagamba mwerinde Katongole tusanze challenge fenga abasumba tusanze challenges nyingi abalokola basinga obungi bote banakimanya abamu abasumba tebanakimanya bamala gogera kati nina no mwana gwe nalebe bagamba mbadije mbu yali muyimbi wange naye namuzala mu mwana naye kuzala mu mwana kati olaba nti tulino we kitibwani Frank Gashumba yayisaba wala buli muntu yena yiga go yakola ke bikolombero bwe yazala mu mwana kati bakafuna bameka Golozo muliro kampuni yenu eyo lupapula ne TV yako
omuliro gwerina na amanyi gechitaddemo kwagala okwono nayiga singa kati abana erina bameka era bwegamba egena neretaka uli aba wada bavuddeyo abalumiza pasage okolanga balese nabbi omukazi madina ani abala ne babogera bogezi mu bigambo ati madina ne bamwogera kuyiwa mwagala ku kati madina kati yafuse mukazi anti madina yabaswaza nabagamba nino musajja wango kakati problem jetulina nti pastor Yiga najja ne promoting abana kati obulera bw'abantu abamu ba media bubu ba wantu buli mtu gwenkwata ku mukono bwaba mwala aina kuba mukazi wange kakati basa ninduga nabo bakazi bange Christopher Senabulia yali muyimbi hasa ninduga umaru mwanje kati pastor Yiga wabino bina bikusa Eric Mugwanya kulwachi tuwasa okuwasa mukazi obiri naye eh anti bagamba zimba nene Orugero olumanyi zimba nene takuyamba ko katoyagala mpase oyagala mpase oyagala mpase so kompe yawo bukaddo butano guyagala kuwasana se atemba ge koleba manyo acho ina yo girlfriend wa mukazi gobera wote hanzi ni nabana nga sina bakulokoka eh nazala bana eh nazala bana kirwachi musajja mubalira abana Luwacho tokao. Okay. Chichi lacho boza Katongole. Mkama ntibade nkosaba. Undagaba fili. Mbemu Uganda. Mpasta haba fili. Kumemba pasta inga watu nudia bantu katika. Bani zoku wa batu wasigo uyu waloza. Uli mfere. Ndiyele mtu yoko la mkanisa. Tebili yo. Abantu waja mkanisa yo. Nema wa ujuli zo mfu. Point of information. Nkuboze. It's okay. Oza chichi wangaziza programu yo mega dose. Abantu nga bachajirabu. Yeah? Mazimu. Nuku bangwa onyumisa. Nuku bangwa babudi debi ntupikulachi. Ebiliyo. Tosobola kufera bantu mwaka. Katongole. Nuku ato goku bidi. Nuku ato goku satu. Ngatibana kubuka. Umaze miyaka yamekamu kusumu. Ndi miyaka kumi. Bano uzo ufera. Miyaka kumi ngo ufera bantu. Nibasi galanga badja. Emiaka kumi nova mchiwembe, noda mkanisa. Nova, aha, no, kakati njagala nkutegeze, kati nalaba Chiganda, kanjogere ku Chiganda. Njagala tuteke mukaguli Chiganda ne Pastor Yiga, kufembia ne mufere. Chiganda ali mu miaka amakumi aga, abiri mweta, aweza ne miaka amakumi aga. Abantu achaba sumbira mchibati wali mchisenyi. Lwachi tazimba kanisa. Neta sete tazifuna mbantu. Abantu tebawaayo mu kanisa ya Kiganda. Aina ready. Alina asiba abasondesa sente ezokuzimba encha neggulu. Na yenze ndi Kiganda mugeni mpula ajja kusanga. Teta kizinzi ati muti akoti. Ochulide. Kati njagala ajja kusindikira. Njagala kati kufembia ni mufeko. Ajja kusindikira sana. Ngambi mudiza. Kakati labayo. Njagala tukompia linge Kiganda ne Pastor Yiga. Ani mufere nza abantu baleta sente za point of information and point of information nza abantu baleta sente zange mu church mbazimbi de kanisa erisrin 1 side ya maina kalina from ka from 10 ne side nda ina kalina from nya side nda sia kalina chizimbe chiri wali kulusoziwa chiri wano kulusoziwa e kawala uho ina wuzi kati abantu bateka sente zabwe balabawo siba siru Nzi gwali uudi somye kwa maude nti pastor Yiga inama ka gazimbi ya tubiri lulamba. Ye, yo sura. Abantu. Yo kwa lindo sura. Nzi suri ya dana kuchachi. Tuna zimba maka. Sina zimba maka. Kati wunota andika kwa maka. Anti, nasubiza Katonda wange. Nasubiza Katonda nti nzenga sina ba kukola bintu byange kwa gala kwa wange. Nja gala nsoke nzimbire Katonda nyumba yi. Ila choriko. Ila chendiko. Nzimbi ya kanisa. Kwekuli nesomereri ya amanyi. Kwekuli ne TV eresa amanyi ochulide delete ye delete tusinga ku tuino ku kiriza eh etusinga ku ero mugaga ntake mugambe nsima byakola era mugende njala kubala njala kubera mukwanu gwe Ochiwalide. Kati Chiganda abantu abasumbi de miaka makumi aga ali mu kibati. Tazimba kanisa ya Mukama. Oyo mufere. Oyo mufere number 1. Owo kubiri. Owo kubiri. Kakati nechira. Kakande mufere. Ni kakande. Kakande agenda kuzimba. Agenda. Agenda kuzimba. Nige chibija chukusoka mu.
ali miaka nokusoba agenda bugenzi nagenda bugenzi atumulala kato ya gani ndeka katongo sasa za kuteka basajja ba mukama ku mizani ndeka basajja ba basajja na bamba kuteka nyoku buzi nti ndi mufere kato walu pasuna onani abatwala bune ya gambi mauli de nti aina ndi bakunonyereza ako ani serwada serwada ah serwada tumutwa bajja kunonyereza ako bose basira kibajja kuko ba musumu busumba baze bagaye bajja kuko ba musumba anti linda ko pasa bagaye bako busumba sewe kati pasa serwada simunenya naye be bantu betu ekitiibwa nga bakitaffe mu bulokole okyudde sisobola mwogera ko bibi musajja wa Katonda kyakola kitegeera naye lwakuba nti ensubi jenjagala mutangaze mu ntono nnyo nga kitaffe okyulidde nti kaabe Serwadda nze nina omuntu gwentendeza yali mpasa mani mitala mitala munnange muntu wanjawulo najogerako ne mitala maso ku maso ati mitala yanjagala nnyo mitala atasobola ku brushinga lwacho okola boti ne boti kakati Serwadda musajja wa Katonda naye ensubi gyalina agendera nnyo ku bigambo by'abantu tatwala kati nze bukyangamba wo pasa Serwadda wo mundeba tampitanga ninga tia kutwala siri mugundi ye nze nange nina sebo chachi yangi ntongole eri registered so ine ebi bya ba pasta ambo atwala ba pasta eh ninga Serwadda mukiririzamu kabe kiganda mukiririzamu wadde muyiso mufere ne yinjiri ye nunje nyumira nyo ekyuli dene azimbire mu kamati ekanisa alimi ate ku kati kabe kiganda kiganda bwakira kumacha na agamba yiga mchamu kiganda tatwala nga buvunanyizi banga ba kitaffe mu Katonda kabe Serwadda teri yali atutte buvunanyizi wanampita teri amazima gakatuna muguru yababuze ebintu mu basumba abo teri musumba nomu yali ansi sinkanye na ngamba yigalwa chokola boti kakati kya buvunanyizi bokera kumacha nosalira omuntu omusango nga tomuyise bobanga gwe kitaffe mu Katonda nebino bene bibadde maule teori yakuyise teri yado musumba noko nze yigasiri mujemu siri na malalo laba Katongo ligosobodo kusisinkana kati musumba kigwe nyinzo kusisinkana musumba kya nyinzo kumpita na ngamba yigajangu njogereko nawe no. Kubanga nze nzikiza 100% Bible egamba nti ekyuma kiwagalwa ki bwembanga yigambizaayo ngambidizaayo mu bukyamu Bible si kyeragira musumba kye yali ampise nasomera olunyiriri nti pasa iga Bible yeragira kusonyula boti ne boti nange ne mulago obunyiriri bwange bwenkozesa bwe buba bukyamu na mpabula musumba ki wemba dengenda wenyini yeso ole yagambye nti nayita yiga wemba dengenda wenyini bijibyo zaayo dogo bali bakulozeeko anize nine experience eranga sinna loko kana linchi isem nibakuluga mukama nanda amanyi wagajja wagombo bizayo nasaba mukama nagamba oyina amanyi agabiza nzebwe kubire byango bizayo eh oyina byola bawo no omanyi Katongole point of information oyina byonda bawo eh chichi oliko mutugo okuwaye oliko lutwe lwokuwayirizibwa tebakuwayiriza mbo okutakana kitali kitufu musajja watu kati ogwo ogwo moyo ogwo gwo kuwayirizibwa gwenjagala okuzaje gwavu abati amufere hape Katongole eh tinga tufunda tufunza funza tumaliliza bani ile kuchi wakati eno show ya music yetu bade tugeza ko ku digging ko kumanya kitu fe kiriwo at least abantu bafunye information yetu twaka tutegere revival band ya koma wa kwete ali ko nabyo mukazi te chali ko bena na missing atenda ulinde bakoze band jibaita life band ani nani bale sakalange wofe ku beat eh life band bafutande kinguma eh uriya utina bayimbi toina makubi toina sente eh bakoze life band ojimanyi ndi mwavu nyo okay ah naye we baba jikoze nsaba babere bulungi eh band yabwe koleki egende maso naye revival band nti ero lwe mita wane jibadde yakola ki yayimirira mu ngabana abamu basinga kwekola mu kyalo oyo abasinga obonja bali abali revival band eh nga bwe bagamba ti yali mwangu abasinga nayogera kuna nga bagamba na bi na bya ine bubalingi ayogerera ayoloza tunayagala pawe kisinga cyo cyanda muranga
Ningamba ye na biga ya muwasadi. Eche che buba. Simanyo bachicha obacha kitofu naye nga chenjagala okutegeeza nti revival band egenda kudira oddala mu manyi era twazemo ntu gitongoza egenda kusoka okubanga ekulemberwa mu kiseri kitali kigere kitontono egenda girange ekulemberwa Asani Ndoga ne Madina bibuza inaba yibichaba eh badama likiraba abana bonawe bali damali achali Eric Mugwanya bona bana bango bachulide ne Umar Mwanje bona ne ba Fred Mwanguzi bachaliyo Beck Brizoni bona webali nsoko kwebaza abantu mwena banda zokwagala nti abantu bakera saa 10 neki kujaji ezyo kumacha ate ko tubira ba tulaga ngabayimirira nokuyimirira tibane batudde kati abantu bona si basiru abantu bona balina magezi basoka ne bebuza nti ne Deluta TV nga yava kuyiga Neche neendele zonu nga yigazimu vudeko. Niru wachi kampani ene emu ne TV yako. Biebile mede kuyiga. Usanga maina chibala ba. Ndoza. Chachi akura. Nga Deluta yote chidaba. Hata. Kati walua basingo ba investigation. Nga ba Deluta muno onyeleza. Abana bange banga mantubuluwe balaga. Abana ba Deluta babao. Buluwe balaga. Nema ambiwa wale nyona ukutuwa galanga ABS TV. Ne Deluta njagalize mirembe. Egende maso. Tuguse chintu chino. Mukama bawo mkisa. Bwati abadde Pastor Yiga. Eranga butelevu ndo zola bie. Bionabiona abioge debu. Lichimucho nachi kuburi de. Jagala ukubwa galizwa ebirungi bierele. Katugende maso ne mega dose. Ne vila abinyo bichaja. Mbwe. Yodano se. Pandosh. Dosh. Idea. Ochuli de. Blenda Nalubega. Jaja na mwana. Na mweka angina mkoti. Tio mwana uunu. Nga muyonsa nokola ki n'omuyonsa kati nalina abasumba miseri ni banga ne yiga nti obanga olabirira n'enfuzi olina abantu bangi bolabirira nti obanga koti mitwalo 15 lwaki tutuyana n'omuntu ono obanga omuntu okera ku makya nolonda n'omwana ku kasasiro okola ki n'omulabirira n'omukuza nga si mwana wo kakati wabaleesa omwana nti wuo twagala akule agreement Twamukoze sa agreement kumanga nze yiganina ne system mu church ngamba naba kuri system nganti abo boli no mwana nga kitawo tomweka kasanga kitawo batomumanyo dautingo nze omwana oyo mumpe kumanga nze yiganine kisandi muntu wabana nina abana babaganda bange nina abana binonda bibasudde ne kasasiro nina ne bajoli na basula mu church nitulonda nitulabidira nengama ti akakati nti okwerwe mukana no mwana nti okumala we chintu kino ti Kubanga DNA embisere byalite nabana ku kola ki mubiri musanvu DNA yalite najja kiri awo ngati wali abadde chufuna ku ki experience biri musanvu kakachi navanga nitumukoze senda kanti oboga mati omwana wange tukola agreement tinebwe ndi bamfude alina kuba mwana wange mwana wo eh koye kale kale ne tujikola agreement nenga tukatugenda kuwanga mitwalo 10 nemeka 15 kati ne ya kuyamba hii ni yati bwaba mumpade no problem atika tinza banji benda bidira ugotosola kera kumacha no zalo mana ninga sigwa mzala kakati ntuandiko muwe mitwalo 15 mukoti wa ne koti yenna bweru ne tuko mugama ntitodda mugenda mawulire ochuli boboli no buyambi bonna jango buli ekoti yawa yawana kakati endagano twajikola nga lero nga bamuganyo genda mawuli twajikola nga lero teri kudda mawulire enkera twamulaba mubukedde nga kutene endagano yiga yakirizo omwana amakulu gaki ekintu kyali nti kyali kisetting embisere byo nga kirimu abasumba neki 10 nga tikala ateba nagawandikira mwaka ne tutandika okuteeka nga yo sente nabwo ne mitwalo 10 neki okuva 2 muzamba omwana ya okuva 2 10 kubanga omwana mbu yamuzala 2 8 awo era nga agenda mu fida ne tuteeka yo sente zayagala enkera ye muntu kwa uliya mu koti wano enkera no muliya wala luli no muliya ku police luli no muliya nga bwe mutuka muba muagruinga naye ne mumuwa sente ne zita mumatiza kati nga lwachi mugenda mu DNA ne mukebera no mujja kulu anti nko government 2 7 DNA ya lita neba kuba yo yeah, kitegedde okay. Ndozo kitegedde bulungi aha kakati okuta mu 2 10 Ni tuandiko kuteka nge mitwalo 15 nuwa enabweru. Kakati ne school fees
Mubiri kumi na ebiri omana mbonga. Tani so kusoma. Nenga nomana tetumulaba. Tasobola kula giri na Narwega wasula. Nse ndi wano sima ino wakulachi. Kaya kati mubiri kumi na ebiri nagamba omana atuso kusoma. Koti enabwe nagamba tuwedira omana. Netukirize. Tuwa niko muwasi school fees. Nenga tetula banka slip. Tetufuna report. Omulamuzi w'enabwe runatuwa order. Nagamba teri kudayo kusasula school fees. Okuleka ngalese banka slip. Up to now. Nalwe gatali itanga banka sleep. Chukanga sente ziwadezi. Atenga sente zituzimua. Makulu gacho tayagala mtuye na kumanyi. Obo mwana asumera wano. Kati umwana wataba wachiwani. Luachito yagala kuleta banka sleep mkoti. Kakati nukulaga. Luachi vitu kamu high court. Kakati bagenda afuna balo ya bayayi. Bateka yuka application ni nabweru. Ngakawa kanyi mituwa le kumineta anubulichi. Bulizempa angabaga mbazina kume mituwa le chinana. Okuma nye ne government ya fene di nechizibu. Nebata ambuza application ni yunga fete tumanyi. Mpaka mwai koti. Fenga tetumanyi. Nga ne koti ye nabweru tetuburi. Atenga sefesete mituwa le kumineta anu. Tukanyazua ye nabweru mkoti. Nebazi receivinga. Atene naluwega ye njini nga agende nabweru na azijayu. Ni inga tayogera ntisijia zitu wala kumanga walubu msango guliwa. Muhaji koti. Chitagide. Kakati decentile, ngendo okulaba mbandi mkansoling. Nga gai ya jaye fudengo mulwadi. Bamusitu debati. Uluwatu kamasoka ya nga jaye chibaluwa cha koti. Nga gama ntimva muhaji koti bakututumi. Obanjibwe miezi kumi. Emitoru chinana chinana buli mwezi. Tebatu savi nga ya de chibaluwa chona. Echitula gilo kusasule mitu wale chinana buli mwezi. Kuhuzi for what? Nibale etawe fuji mbubagala kukwata. Nina majiga nge kupolisi, kuchachi. Nina abana bangi. Baba isabu vinyo ni baba kuba. Nibagenda. Atenga tipama zena kulipoti inga kupolisi yawa. Yeka. Government yetu waba kumi. Kuba abatezi babomu webate gamu bantu. Kubantu tuza bantu banji. Ochitake de. Kayakati ni kukugira nibalo ya bangi. Bagi ndo kutu uke nabweru nga bayaye batambuza application nga tibatubulide. Chokanga nekoti nabweru tetubulida. Ntu walu msango kutambuzibwa. Katibalo ya kwekubigo bako koti nibagena mu high court. High court inetuwa date inakuzo mwezi. Ezo genda yo okwe reporting. Katibano abairifo lobu sungu webagenda nabu. Ngendo kutu uka mu high court inga lobu sungu nibale okabakunganya bana maulirebo na. Bona, olobu sungu, nga vachiko so, ya habalage, tika baswaze pastor yigali, ukate gere. Naka, no mchala, niba mreta, nga inali wati, nzi nalisi menti yembira. Kubanga tuina, nebaruwa zona, nelisiti zona, buruwe ya lwala, nga tuasa sulanga, maruwa liru gana lubega. Iranja gilu kutegeza Katongole, singa tuwalite tuina che tukola, muhayi koti ya usandi vudeu. Waliyo sibira luzira. Naliyo sibira luzira. Na ye koti ya labo bujuli zobu bona. Ni gamba bantu wanu wali kechicha. Mwango mtu kwa wali hizo msama wawo siga siri. Aha. Kwa atina wawo, niwa kutuwa niwa kebira, nusula ni mkadungu. Nusula ni mkadungu. Niwa kujulashi wa kukwana. Luwa chite banku wata. Yemi siga Katongole, mtu kira kumache na gamba ntu wa msiga siri. Biyari ya jokuwa gala guwabaya soka kula gali za utu. Yajia buzi. Kukwetu langa chabusura mtu kira kumache nti gundi ya msiga siri. Baku buze chibuzo. Guwaja neliza utu singa tolimu luwade. Kati sawe no chechi huu. Kati kubiachi. Ubiyo mwala na Narwega. Ubiyo mwala na Narwega. Antika kati process egenda maso. Tuwa gala mpaka. Nga ne DNA eko ledua. Ugena kiliza mgena ku DNA. Ne DNA enje eta hapa. Kubanga. Mwana yuwa afana kati. Manjine yuwa afana na. Tainza mulaga. Umwana si huo. Njega. Baba wange. Nga nchevaliza mukamu. Atuwa kuzala tibo mkazi tomani. Kati chuvula manja gala. Ne DNA eko lechi. Cho gamba nti mukazi sumanyi sina chikugambako nkugambye olede na mumanya na yeri nyeri ya Narubega dinalisimanyi aha ni nkulagane setting okuva wa kati kusaweno echi tuli mu 215 bagama na musinkana 2 gumu je myaka emekejo 18 naye kati banama wulire nga womanyi ne TV ya feri gentero okwogera keri ewulire nakolo kuba Delta TV yatandika ABS TV yajja Solo TV HTV zonazuze
Kati TV ya feri yoka. Atuwa ne TV enka dezimu ngazi NBS bani ya wona. Na bubali nechizibu uluwa TV mwe inemu. Kati ulutawo dudi yao. Dudi yao. Kati ovula bachira anga nyo. Nibaga no kono nambu pasaiga. Bachire tange chaka peninga recently. Pastai. Omutu kwe bazimbira kama ulire. Wa miaka kumpi, kumpi munana. Kati kutugeze kale tetuganye bwe kiba bwe kitone gwe Katongole ebintu byowasookeramu obulubereberye edda ngensite nakumanya eh nti buli muomunga bagenze kujjayo byasookerako ngensite nakumanya tugamenti eh kogani bakisusuuta ne bakireeta mu kiseera kino mu mazokole erinnya aha ne bajjayo ne bagezaako mu kibono ne erinnya lya Pastaiga ense kyawe TV ya Pastaiga naba delita mbagamba mwerinde Katongole tusanze challenge fenga abasumba tusanze challenges nyingi abalokola basinga bungi bote banakimanya abamu abasumba tebanakimanya bamala gogera kati nina no mwana gwe nalebe bagamba mbadije mbu yali muyimbi wangu naye namuzala mu mwana ne kuzala mu mwana kati olaba nti tulino we kitibwani Frank Gashumba yayisaba wala buli muntu yena yigago yakola ke bikolombero bwe yazala mu mwana kati bakafuna bameka gorozo omuliro kampuni yenu eyolu papula ne TV yako omuliro gwerina na amanyi gechitaddemo kwagala okwono nayiga singa kati abana erina bameka erabo egamba egena neretaka uli aba wanda bavuddeyo abalumiza Pastaiga okola ngabalese nabyo mukazi Madina ani abala ne bobogera bogezi mu bigambo ati Madina ne bamwogera kuyiwa mwagala ku kati Madina kati yafuse mukazi anti Madina yabaswaza nabagama nino musajja wango kakati problemu jetulina nti Pastaiga najja ne promoting abana kati obulera bw'abantu abamu ba media bubu bawanti buli mtu gwenkwata ku mukono bwabamu wala aina kuba mukazi wange kakati basa ninduga nabo bakazi bange Christopher Senabulia yali muyimbi hasa ninduga umalumwanje Pastaiga wabino binabe kusoga Eric Mugwanya kulwachi tuwasa okuwasa mukazi obirina eh anti bagamba zimba nene orugero olumanyi zimba nene takuyamba ko katoyagala mpase oyagala mpase oyagala mpase soko mpe yawo bukaddo butano gwegala kuwasa na se atemba ge kolebwa manyo acho ina yo girlfriend wa mukazi gobera wote hanzi ni nabana nga sina bakulokoka eh nazala bana eh nazala bana msajja tabana ruachi msajja mubalira abana lwacho tokao okay mchiche nacho boza Katongole mukama ndibadde nkusaba ondaga bafiri bave mu Uganda abapasta bafiri kubanga kakati nga watu ndi abantu kati bayizo kwa watu basingo uyibaloza oli mufere ndiere bintu byokola mu kanisa tebiliyo abantu bajja mu kanisa yo ne bawo kujuliza obufu point of information nkubuze it's okay oza chechi wangaziza program yo mega dose abantu nga bachajira eh mazimu nokubango onyumisa nokubango babulira ebintu bikola ki ebiliyo tosobola kufera abantu mwaka Katongole nokwato gwo kubiri nokwato gwo kusatu ngati banna kubuka umazimu yake ni kama ubusumu ndi mu myaka 10 bali ozofera emyaka 10 ngo ofera abantu nibasigala nga bajja emyaka 10 nova mu kiwembe noda mu kanisa nova aha no kakati njagala nkutegeze kati nalaba kiganda kanjogere ku kiganda njagala tuteke mu kaguli kiganda ne Pastaiga kufembya ne mufere kiganda ali mu myaka amakumi aga abiri mweta aweza ne myaka makumi aga abantu achaba sumbira mu kibati wali mu kisenyi lwachi tazimba kanisa neta sete tazifuna mbantu abantu tebawaayo mu kanisa ya Kiganda alina asiba abasondesa sente ez'okuzimba enkya neggulu naye nze ndi Kiganda mugeni mbula ajja kusanga teta kizizi ati mutyakoki ochulide kati njagala ajja kusindi njagala kati kufembya ni mufe ajja kusindi kile sana ngambi mudiza kakati labayo njagala tukompia linge Kiganda ne Pastaiga ani muferenza abantu baleta sente za point of information and point of information nza abantu baleta sente zange mu church mbazimbi de kanisa eri 3 in 1 side ya mayina kalina flow 5 ne side nda ina kalina flow nya
Saidi ndasiya akalina. Chizimbe chiri wali kulusozi wa. Chiri wano kulusozi wa. Kawala. Kati abantu webateka sente zaabwe balaba osiba siru. Nzi gwali ulisomyeko maudi nti pasta iga inama ka. Gazimbe rubiri lulamba. Abantu webateka. Nzi suri ya dana kuchachi. Tuna zimba maka. Sina zimba maka. Kuba, anti nasubiza Katonda wange nasubiza Katonda ntinzenga sina ba kukola bintu byanga kwagala kwange njagala nsoke nzimbire Katonda nyumba yi era choliko era chendiko nzimbye kanisa kwekuli ne somere lya amanyi kwekuli ne TV eresa amanyi ochulide delete ye delete tusinga ko Tuino kukiriza. Hey, etu sila ku. Ero mugaga ntake. Mugambe nsima byakola. Era mugende njala kubera mukwano gwe. Ochibolide. Kati kiganda abantu abasumbide emyaka 10 aga ali mu kibati. Tazimba kanisa ya Mukama. Oyo mufere. Oyo mufere number 1. Uwo kubiri. Wokubiri. Kakati nechira. Kakande mufere. Ni kakande. Kakande agenda kuzimba. Agenda. Agenda kuzimba. Nige chibija chukusoka mu. Ali miaka aga. Nokusoma. Agenda bugenzi. Agenda bugenzi. Atu mulala. Kato ya gani. Ndeka Katongole. Sazi ze kuteka basajja ba Mukama kumizani. Basajja bamba kuteka nyo kuzimba. Ntindi mufere. Katuwa pastona ona ni abatwala muna ya gambi mwauli denti aina ndiba kuno onyele zako. Ani serwada. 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 Tumutuwa. Ndiba kuno onyele zako. Kwa sila chiba jakuko wa musumba. Pasa. Kwa sila jakuko wa musumba. Anti dinda kumu. Kwa sila jakuko wa musumba. Kati pasa serwada. Simu nenya. Na hebe bantuwe tuwe chitibwa. Ngaba chitafe. Mubulokole. Ochude. Sisobula mwogera kwa bibi. Musajja wa Katonda chakola kitegeera nero akubanti ensubi jenjagala mutangaze muntono nnyonga kitaffe okyulidde nti kaabeserwa da nze nino omuntu gwentendeza yali mpasa mani mitala munnange muntu wanja olo najogerako ne mitala maso ku maso ati mitala yanjagala nnyo mitala atasobola ku brushinga lwacho okola boti ne boti kakati serwa da musajja wa Katonda naye ensubi jalina agendira nnyo ku bigambo by'abantu. Tatwala kati nzibu kyangamba wo pasa serwado wo mundeba tampitanga nigati yakutwala siri mugundi ye nze nange nina sebo chachi yangi ntongole eri registered to ine bya ba pasta mba twala ba pasta ninga serwada mukiririzamu kabe kiganda mukiririzamu wadde muyiso mufere ne yinjiri yenunje nyumira nnyo ekyulide ne azimbire mukamati ekanisa alimiate ku kati kabi kiganda bwakira kumache na agamba yiga mchamu kiganda tatwala ngabuvunanyizibwa ngaba akitafe mu Katonda kabeserwa da teri ali atutte buvunanyizibwa nampita omukwita nugana teri amazima gakutuna muguru yababuze ebintu mu basumba abo teri musumba nomu yali ansi sinkanye na ngamba yiga lwacho okola boti kakati cha buvunanyizi bokera kumacha nosa ine ye yogera binji ti yakomawo kitegeza ne yaso kwetondana anti omuganda agamba nti embwe bogole nyo waliwo bine byayogerwa waliwo ekyagambibwa nti waliwo okupanga we ngoyagala okweza muto bena na misingi nira nokwata ne sente milioni 10 nozi uwo mukyala waliwo mama namaji mama bamita mama namaji ngomukwata mu milioni 10 azitwale mwazwebe na missinga afune nyumba akolechi munga kuyagala muza mwera yeso kagwachite wagenda na kwanjula kui mwaino busungu lokuba rashi yashi yasinkani siye bawo amkutu amkutu teko okay iyo chirikiti wazu utala kakati ensonga ya bena na misinga. Kabe ya sinikani. Bawa bena na misinga ya sinikani. Mwemu ina Katongole mubadde mumu manyinyo 100% ya sinikani. Yajia kumpinga linga mwana muto. Nganembera sinonji.
ya sinikani ya kumpi alinga kulide mikono jange. Nenso kumumanya natuko kufuno mule emirimo ku NBS simayo wakati aliko soroti. Enso kumumanya. Ile pastor iganze na promoting nyo ya sinikani. Sija lite mumanya. Bena na misinga kumpi na yari inga kulide mikono jange. Nabiyo yalika ubena na misinga na agende South Africa. Nga musindi se kumulimo je kanisa. Nabiyo mkazi. Bena na misinga yali muwala mutendereza mu church. Ochulide. Nga tulina yao. Atendereza katuti. Mu church. Era njagala okutegeeza nti bena na misinga kumpi alinga kulide mu kanisa. Nibatuko kulabagana nani? Ni yasini kani. Lwaki sali nya ku mukolo gwa bena na misinga. E kanisa yali emanyi bena na misinga. Ngere mu manyi ngo mulokole. Atendereza ku katuti. Ochulide. Bwe batandika ku dating ani yasini kani, nga yasini kani akwata video mu kanisa naye nga ye musilamu. Ochulide chintu echi. Kakati nibatandika ku dating ani batambuza mu mukolo gwa bejo kwanjula. Nze nasookera ddala onokiranga mu kanisa nti bena na misinga bagenda kufumbiriganwa ne yasini kani era entambi ezo mu kanisa tuzirina nga njogera ekintu ekyo okiwulidde kati ne batandika okutambuza omukolo gw'okwanjula bena na misinga n'atakomawo kawala kutegeeza kanisa mbutongole nti bannange ngenda kufumbirwa yasini kani. Ne familia ya bena na misinga kabe na biwako ngari nyakatu uti na atategeza kanisa ti bena na misinga agenda kwanjula era batu kukukolo mukolo guo kwanjula ngatiba wandise ya dekadi eyito omuntu yeno kuva ku kanisa obo kuandika ibonanga bachari yo nenga era ne revival band bakulachi mwebali nga yadde ne kadi yayite kanisa namba nge kanisa mbutongole mujje mubereyo ku mukolo gwange ogwachi naye nga bena na misinga sente za mtu usawo okumanyibwa kabe n'omulenzi we zavanga mu kanisa kakati bajja ne bayingirwa mu ekintu nti obe kanisa enzo butakala obutakwatagana na kintu kya buyisiramu ochulide kakati nengezaako kutuma nabbi nga tigamba bena na misinga ajia yogereke ili abantu wadde kale mukolo kugenda kuba gwa abayisiramu na ye ajia yogereke ili abantu afukamireko kubanga ali mu church mwe yatenderezanga ajia afukamireko ne katuti ategeza abantu mbutongole ngabo yafukamiranga katuti ngabayita bane mujje tugenda mukono mu chivu lwechiti mujje mtu wagire tugenda kola bushobweti yafukamiranga katuti era ne bena na misinga yawangulako ekibati engule eyekibati awadi ekibati mweno music whatever new artist eha yajiwangulako bena na misinga yafuka miranga katuti ngabategeza banange munonde erabo yawangula award tuine ntambizo na bena na misinga ngafuka midde katuti yebaza abantu okumuwagira naye bo yatuko okwanjulo kole mbaga te yakoma omu kanisa okutegeze kanisa tibanda ngenda kolaji kakati gobola bachandi bade kya buvunanyizwa nzo musumba omulamba okuliyamwe kanisa olukwe nebanda banga ndi ku mikolo nga ekanisa teina chejimanyeko echo bachita bwa dictator amuli lega tugamba go munku nti walito muwagaliza ko kakati nkujira ku last moment embaga yawe yali eganyo mukolo gwa gwali kuganya yasini kan tasobola na chegana yajja ku last moment na ngamba tata wange siganye tuline nsobi ekanisa tetwaze jitegeza mbutongole na yegwe tata wange nina nentambiza video iyo yaseni kani ngakola chi ngangamba muzeyi nkwegayiride bintu biganye netaka ku sente netaka obuyambi nakwato bokadopu ngatwenda gwe buziza nga sina gwe nebuza kunembu wa yaseni kani ngatanka je batu ala mukwanjule mulemi ne bintu ebire bigendirwako nintu lobokadopu busatu chokate notali nyayo nkujira ku last moment tonight na misinga yesi tulane sengawe ni baje wange na misinga nafuka ngenchagwe mukolo nga nabo waluwe ekiganye almost mukolo gwabigona na gu investinga mu bukado bugenda munana nebikolwe byakola singa nalina omutima mubi nebikozesibwa ku mbaga byenyine byali byange
TV screen ezali kumukolo zonda nze nazibawo ne motoka yasini kanije yatambulya mu kugenda okwanjula yali yange kakati vula nti abantu boogera ebintu naye kati bwe batandika okwogera bano banabbi ebyo byonna musimanyi nali njagala muto zino sente ngati bazoogerako obuyambi bwe na contributing embaga yabo manya omukolo gwabo okubaawo lwaki tebagwogerako singa nali sibaagaliza ne motoka sandi gibawadde emmotoka yatambuza emikolo gyabo gyonna n'ebikozesebwa byonna kazibe entebe byava ku chaki kakati nze problemu yalinga yali wali nti tebaatwala buvunaanyizibwa kujja kwogerako eri ekkanisa ne bababuulira kati nze nga nange ng'omusumba omulamba sisobola kulyamu kanisa lukwe ekkanisa erina abakadde natuuka n'obbagamba yasinikani mukwatagane ne Bena na Misinga mugende mwogereko n'omukadde w'ekkanisa kale abamanyi ne mubanga timugendedde mu kiti kya bulokole kubanga nze yiga sisosola madini naye ekkanisa ebamanyi ng'abaana baayo n'omu kadi w'ekkanisa njulya eseza tebaamu miitingako esebo ebya Bena nga tubivuddeko n'okwanjula nakina kyebya Bena byali biwedde mawulire gabeerawo tuba tuli awo nga mawulire gakuba nti omukazi avuddeyo agenze mu kkooti omukazi ono agamba mbu wamusiiga obulwadde wamuzaalamu omwana era yali counseling mu roomu nemuvaawo ate nga tomuwa buyambi okubuuza pastor omukazi ono Yesu niyo kuwa mwanyi tumayaze kwa mkanisa chichiri uo atuwa garote gira ok fine omukazi omumanyi yaja kwa mkanisa omwana uo waina omwande kuwa musiga chichiri uo wanga mtufu nage natule ku TV nenda baba ulile nangulaba ugenze mkoti nangulaba ugenze kuku polisi nenga si kukawani wata tuwa mko interview kwa kutubu ulia chiri uo kakati chiso kila dela mawulire gaze gakontana ku bintu bino gagamba na sisinkana Brenda Narvega mu birigumu birigumu nali sinaba kubera na sindaba kubera musumba nga sinatandika kanisa ekanisa najitandika biliena bachulide amache gawadde kikyamu nitugenda 2.5 biri mukaga okyulidde nali ngenda kukola olukungana olwe na kivubo biri musanvu okyulidde kati lwali na kivubo biri musanvu nenda bani gundi Brenda Narubega nga bamulese ye musumba Chebambe mu meeting y'abasumba biri musanvu wali ku ku Glory of Christ nga bagamba nti omuwala wono ate Brenda Narubega sige gali amanyaga matofu ekintu kino Katongole kyali kisetting kyali behind of pastors nga sinabana kukola linnya ng'ensite nabana kuntegeera nnyo ng'olubatandise okuneeraliikira kubanga ntandise n'amaanyi mayitirivu okiwulidde ntandise n'amaanyi amaki amayitirivu kakati nti nkujjira kakati omuwala yali yeyita peace manyi wateva yeyita peace aninga erinnya eddala lya kinankole like that peace ky'omuwala like that lwakuba nti nkyerabidde kati ngenda okulaba omuwala ng'ajja naye nga kyenzijjukira nti omuwala oyo namulabako mu 2.5 kubanga nali nfunyemu okutaataaganyizibwa mu byamaka gange mu kiseera ebyo salina nnyo na kugenda wala nnyo na byamaka namulaba 2.5 au 2.6 kati nga bono meeting omuntu tekyatwala wrong time yali muwala ng'anyirira naye nga omuwala ono umanyi waayita okulaba nti okusinkana omuntu omwezi ogwo gumu nga temuyombya temukyankalanye bwe ngamba okusinkana omuntu mu mwezi gumu nga temuyombye oba kitegeera sijja genda wala nga temuyombye dwakati tugeze ng'olwaleero luno nga temuyombye mwawukanye bulungi temuyombye temukoze eki
enkero ogenda okulaba musumba munonga COVID. Ngagantie pastor Yiga jangu sinkana. Na umusisinkana. Naga pastor Yiga tufunye moku emulugunya. Intambulazo sinunji. Nti chichati. Nti oyina omuwala gwa repinga. Kunzana. Numufumisa n'olubuto. Kunzana. Nti wali. Ulonga nili ya nalubuga tivali kuzisa. Kakati ni mugambani. Ulonga ba mkwese mkasenge kabwe. Ngabo notula wanonomu tumo ofisi. Aha. Nibamu itayo. Nibamu ita na hata niko kwe kabia maziga. Line experience yo kwe kabia maziga. Guamulaba. No urira chisabambi. Era chovula ntine mkoti yona. Kula katemba ni etuza mugulugudati. Kati mwabalabi mune mutere. Mchawe nyobu vinyo pasta Yiga. Aina gundi yeyo alina experience mchitu yeyo. Nye tuza kulugudo. Haba mwewesa yobu sente. Nye yena kwaza. Bage no muita nga akute. Yena. I was shocked. Ningamba ye. Omuntu gwesi na yomba na ye. Omuntu gwesi na vuma. Kati atide. How come? Kaba sumanti wundu. Kakati ngendo kweto olore chintu chino. Ngaba sumba bibase tingo mwalo uyo. Ajejende. Ochulide. Ilaba atandi kila ukuvolu. Bakweka blender. Nenda atandi kukuli anga bamutumye ya blender ani. Nebrinya ya blender nalubega na liye kangira maudiri. Nga siri manyi. Yoliye kwa simanyi peace whatever. Edala sichari joba chomu anji like that. Jesu nenzi joki lalia peace. Nchia kumari yao kansoke, nti nariye kangira muchi, komba akakodiba mpati seko ya blender narweka, okono na imeji yangu, nti ayagade, mugabi, mune nebo otunuli omuwalo uyo, taba angako muganda, mwana muwala, munyarwanda, ama nyino uru nyarwanda. Echo kupanga nti no muganda. Aha! Wayagala ni muganda. Kari kako, Echo kupanga, waka bayo geza kukuteka onti nekunti, wayagala muganda. Muganda we. Taba anga kumugando yomwano mwala. Nika mkukuzi, guwa mwaga. Katongole. No mzala mwala. Antika katika mkwe chokula virako. Mkugambi nti okuvalu bambri ita mofis okuvulu. Sada mkula ba blender nalubega. Guba ita blender nalubega. Na mweka angira mauli. Mwadiru voto luo msumba Yiga. No kumuzala mzala mwala. Gwalula bako. Aha. Mumaulile. No mwana jari. Gwaliola vieka maulile. Nga na blender nalubega iti soluboto. Mukoti te mwana te yaja. Gwali omulabye ku mukoti. Gwiru achi bulwaja mukoti talita mwana. Kakati waliwo katonda ebintu bye tutisobola genda wa. Kizibini bagamba ngo musiga siimu. Anti akati soke tweboze. Kakati wechiba anti namusinka na biri musanfu. Kakati nti ukatugeze nti namusinka na biri musanfu. Kankubuze kibuzo. Katongole nkusanze n'obukadde bo. Kitegezo lino obukadde. Nenzija nonsigo obukadde. Katatenze ni mkuso uko kadiwa. Oyuzo kuleta ansa ntiati nze ni na sente ni ilabidia. Niyo gala kungamba Katongole. Buli muntu ali atali na sente. Buli abufuna inakubela watu miaka msanfu. Ndozo chiraga. Katika kuhuze kwa inasi. Obanga. Inasi. Kasima njibabi jawa. Gwaliwe kebeza. Eladu wali rochedi afu miya lipote. Gwaliwe kebeza. Azizi Katongole ina Katonda wangi. Tuweta kakwe kebe. Sida anga nao ni mpulia ibo zibu wa nambula mubwa. Tulu wana anga. Iya, hati nja kuswaze nsi. Rumoge ndewe kebe. Nina ne results? Ozino zi. Yeah, if you want to go to confirm, you go to Dr. Elisa. Dr. Steven. Vincent. Wow. Hey. Ali mengu wano. Kwa Lisa. Clinic. Tuwe na dagalari umida. Umida liyaji. Kati vizuri vichimi wakama mwina sirimu. Ani hati ne unya no kwe unya abandu. Bokera kumacha no yogero muntu banange no kale nze sija kwogera byinji bwe bagamba nti nno bulwadde ne munange gwo muntu okera kumacha no yeyereza omuntu nti ayino bulwadde bota kebedde gwe bali kubajja mu mbaawo anti abantu bagenda ne bawulira nti ndi nabbi omukazi ono yalwala lwala awo simanyi bamutwala mu dwaliyo ne baloza ina sirimu kati nabbi omukazi ina sirimu simanyi gwe tubuulize. Nzo mansi sobola kuono na muntu. Nkutira unobu kadi, nubu kadi. Tosobola kusanga pozi. Intambula ze kati sizimanyi. Ina kato.
Omwalo ono koti ya laze wama uli ligalaze Iti wasoka no kilizo kwa ye mituwalo kuminetano Atino mbani mweza ni wawaya abili mwetano Katate juzi koti negamba waye mituwalo chinana Kati juzi ya maule gawani senegalaga Mti wageze mkoti no wagambe zo sente nyi nyoto zisobola Chiche chidi yao Anti wakati oliose no chibuza Ngeza kukulaga anti Brenda Nalubega Teri ya laba luboto wa Brenda Nalubega maulire Teri ya laba mwana wani wa Brenda Nalubega Ebi nsonga zitu kamukoti na weru Mubili musamvu Kati bili musamvu nsonga ya DNA Yalite naba kubera common Ngatu ule vudu zichigambo DNA Ngatu wali ya chinaku yuadechi Saka Luli ya lia tusubizo kujamu studio bambi Mini mnejimu kuata na hata sobra kujamu studio Niyolo wale ilo tumufunye wano live Alimu ofisie nze mrumbie Tunyumie tuogereko Ababuzeko Ababuli de chigenda maso Mchuli de omuzungu cha gamba From the horse's mouth Ochulia sibi ya kulaba mpapula za mauli de Sibi ya kulaba wakuulida Ku Facebook ne mche ulide kumwe kenyini njini Nganze mubale tede Katongole, Omutongole, Matongole Mega Dose ku Delta TV Tukole Omusumba Mbubo mwetegerezo mulaba alikumili mjie Se omusumba soko vuze kubantu Bantu bakakasiva Bakakasize dalanti yegwe Katongole zeko na feno Derute rietia Wasengu kayeri analog wagena ne digital yeah. Sema je vale we vale kunchalira tulimwa mimi mwana mingi okufuna ne amasumba we mtu mbira owaye mira bize nyo we mtu mpo kufuna rumba sichangu na ye I think ndo zabantu kakondi mtu mulonji siri mtu wa malala siri mtu mtu seko na tuko kulaba nge ya guwa kutake chamo manyoli wa bantu wa bere singa kwa mga gani ye uli la baiza mbagala nyo na Delta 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 TV manyika tumule mbego tulimu mpia nevi ntue vizebi pia TV mpia mchimuchi pia chipia katumu sumba nevi ntue vizebi yogenwa maso kane tuli ya tino nabiyo mkazi mbade mkole mimi mjama kuchacha ya kuduka kona avayo Atuna kutunga kuhine vili Tuwa galo soko tutangazi Chitufu na vili mkazi ya veo Ilamu ya veo Chechara o Ye bandi Jiali yaku lili ya bandi ya revival bandi Evi ntubidi vienja galo soko tudemu Chechi wa wakati Walue vintu Bianyozo butagenda konyo wala Na ye nabi Teyaduka budus Walo chetu itaminzani Osobola kubanga obadde mukozi nokwatirwa mu kikolwa kyesobola kwogera nga kyamanyi nnyo n'ogambibwa nti ha girozeke wamwe tusoke twetegereze ensonga kakati iwo omuganti zidake wamwe naye twa agruinga ne mugamba nti sijja genda ku TV yonna kwogera biki byokoze bande musumba na ye zimbandi yao gwe oje chatwala ne banga ngabantu temuchimanyi nti nabi yavayo wa chaba twalire banga kubanga chatwala kibade kitute miezi mukaga ngateri amanyi nabi yavayo kawala ngana abantu bechachi bensumba ngana bote bamanyi kakati joli abalamu yeke nyine nyine yeyejayo Na agenda maulire simanyi yafunye omuzungu simanyi bangali na kogaye yeropa yeka ndoza omanyi ngabo omanyi katonda bakozesa abantu ensobi kubanga sachifulira nabi omukazi ono obadde naye nga mukola emirimu gya chaji naye abantu nga tebamanyi relationship yamu obe enkolagana ya abadde nga akumyuka mu busumba abadde nga omuntu akola mu ofisi Uma abadde mukyala vu uba muganzi uba muntu vu nti obesa wayonna akisere kitufu nga kituuse uja mwanjo kati gwe nacho kino amistikiri ali kati gwe chobo twala kiri nti abadde akole emirimu gy'ekkanisa nga muli ba mukwa te ne banne bangi baleseyo abadde bakole emirimu bibagikwasaganya ninga omusumba gwe njogera na yesa weno kubanga fetifuli yako pastor
pastor mchala weyo chitumanyi wesa awe no mukamero wizo tuga matibandai nze miaka jema zensumba bichi bichi sina mchala anti yonu katuna tanda munda ka anti akati kankubuze Katongole walioko zembaga inyo mukanisi yempeta inyo wajukula nani mchala wa iwaka iwa ya tugata ya wagata okwe kati gwe kirungi gutola nti gwe wavayi amba desi chimanyi kakati nze chitufu chirinti sigati wanga mpeta na mtu yena chitegeza siwa sanga kati ya uchikomya kati nabiyo mkazi umuvayo na yogere bintu binobye mpulida vya badai not even kubi uli ya kwa mbida vya kumauli nga gamba nti gwe yabikono yabini biyo badomu kola achinja kuchi msungu uvawa sinza chimulumiriza nnyo ne bwabanga bwati bwayogera wasubira okuba nti kunza asirise na yayogera ebyo ensobe beraba ni mugezi kubanga awantu womaze emyaka musanvu amaze we emyaka musanvu kati nomala nokera nogamba nti erye kyanzijeyo kogamba walo kyetuyita omukazi omusiru ama azadde abana makago musajja abana munana dwano bye nalyo kagenda agamba bazadde benti omusajja ali abantu omusajja museza ameke nalabye nakagalo ko muntu kati emyaka musanvu suna munyumba emu kitanda kye kimu myaka musanvu tokalwa alabe bibi akati echo yuzo chileta muingiri example gwenga bojo gatabuti ni ya wantu omaze emyaka musanvu no gama nti bali abantu tumusajja akwata bana simanyi musajja akola bwati gwe no 10 emyaka no 10 omwako gusoka no kwato omwako gwo kubiri no kwato omwako gwo kusatu no gwo kuna olaba abalya no ngero laba ali abantu era no gumira no berayo musumba ndiga mugiyo gedwa nyonyonyo bigenda maso bingi nyo nape mukazi yabaye nyinyi na gamba nti statement ze zimungazira ganti abantu bubaje uwo mu kanisa batwala mu counseling room abasinga obwonje ngo bakozesa ekintu kino kitufu kitya kiri kitya lwaki bakikude lwaki kivaayo kakati kiki ekigenda maaso kati nze kyensuubira nti nabbi omukazi waba bati bayogera nze sikakasa nti bati bayogera nebo abanga bati bayogera abantu abaze nsubira okuba nawe wali ozeeko ku kyaki kabani abantu abasinga obungi muze ku kyaki wange abantu we nkolera counseling njikolera katuti nga bantu batudde wali era counseling yange njikolera katuti kwenyini kati waliwo n'amawulire ge nalaba nti gayina obusenga obwo kati wano buli luddawo kakati omuntu omanyize fete tujja kubeera basiru sisobola kera kumacha nenjogera ku mwana omuwala oyo nabbi omukazi sijja kera kumacha mwogerako nti oba yakola kino oba yakola kino naye kagende maso ata nabyogerera mwaka era nabyogerera bigwe bwana ayogere bingi kimuzza kawala ekyo gwe tusa muzza kawala choka toli muzza kawala bwajani yetu anaraga mamsore ate madina pastor madina ti yakomawo